Landiroodi naawe oluusi enjala ebadde ekuluma nawe okikola ate Naye ebimu ebyo. Owange okikola. Tomugambako nti naye munnange olulala osenyangako ng'ojja. Ate osese busesi. Munnange mubabuuliriranga kola abasajja balinga baana. Temubalekeranga ekuba bakoma nga bakasitoma bamu. Si bwe kiri? Bukyoyingira omulimu ogwo oba okwetunda kizibu ki kyewali osisinkanye kyogamba nti kino kyolifa teweerabidde mu bulamu bwo? Oyinza obeera ng'oyimiridde ku street, oluusi olina essimu, wafunye dda ku busente bwo, omulaye n'ava eri n'akuba ekikonde n'akukwata bw'ati n'akuggyamu n'essimu mu mabeere n'aleka nga akusambisambye nga kukasuseyo eri. Kyali kikutuuseeko? Ee. N'abalala babatuga. Waliwo omuwala gwe twakaziika bamuta Ssanyu. Nga mubadde mukolanga naye? N'omutafunamu kwesika muno ga nti omulimu guno kanguwummule. Onookola ki? Onoolyawa. Omuzika eyo ku limbo y'ewa Mbogo. Yali talina beewaabwe? Embwa yali abalina eyo ekyanjojo, manya kyanjojo, kyenjojo. Naye kati yatuuka okugira bwati banoonya bakyeyamaani omutwala ng'atandise owunya. Ne bagamba Sanyuka tumutwale tumuzike mu limbo. Nga nawe bakuba essimu nga tebakyagikwata. Nabo bamukoowa. Omanyi kati akaseera ke tulimu ka bibuuzo. Mu nsi muno mwe tuli abasajja bangi ate buli musajja alina ekikula kye yakula bulala. Geza tulinamu abadinka, tulinamu babiyita batya bano Basomaali. Baatugamba nti balina emisipi egyo. Kimwatu bagyetolooza na mu kiwato. Okitegeera? Singa akutuukako tomulinamu kutya. Omukola otya? Butuufu nga waya, kanjiyite waya oba musipi. Solido. Ogiwadde erinnya lya solido. N'atuuka n'agisumulwa mu kiwato, genda kulaba inch. Nnyinza naguyita mukono, nga mukono mulamba. Okola otya odduka oba omwongezaamu ssente? Mulimu abatayongeza. Abatayongeza. N'okigumira enkya n'omira painkiller. Bambi, ng'amaze. Naye ate towoseza kubanga libeera ssanyu oba kuba kukola. Kizibu oba oli mu kusaba Mukama Katonda. Kizibu oba kinvaako ddi kino? Kati kweyo ensonga yennyini nyini oyinza omuwa longo. Kizibu. Mwana muwala nanti wuuyo omuwulira. Kwe kuggwe tosobola kwegera n'ogamba nti ono Musudaani oba ono Muso sijja. Ate akusanga ku kkubo baliyita bbala. Oba wamwetegereza oba wamupimye dda. Omutegeerere. Omutegeerere. Sooka olindeko baatugamba mupima. Owange wano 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 kakusanze oba tosobola mupima. Lwaki? Nze experience nabagituukako mpozi nga tutuuse eri. Singa bukya ku makya Katonda n'akugondomolako eggana ly'abasajja nga kale abasajja nga makumi ago, otoolako bameka b'osobola okwegerera? Nga basatu, nkoma ku basatu. Bokka? Beera waze kukola oba? Ffe tuli bakazi. Olaba muno oba olina okwegendereza. Nze nkoma ku basatu, mulimu ababatwala. N'agamba nfiirako. Tantumanga ssente. Kituufu. Makwabo. Oluusi ne babula n'obula n'otambula. N'oddayo. Era bulijjo buli bizinesi esala. Tola keya n'otuula naawe edduuka lyo n'oliggulawo n'oziba nga tolina ky'ofunye, ekyo kya bulijjo. Kati singa abo abasatu bonna bwogambye nti osobola kufuna bakuyiikako omulundi gumu, naye ng'olaba neighbor wo ayimiridde awo bwe bwakatuulidde, we yakatuukidde tanaba kuyingiza ade n'omu, osobola kugamba nti gendako ewa neighbor, nga bwogamba nti wano nina ba client bangi, nawe gendako wali gunda kukolera, osobola mugamba. Oli ayinza okuba nga yakusiima dda nga tasobola. Aba anyirira atya ng'ayakanga ggwe, ng'ayagala nze omulugwala, era agumiikiriza nemaliriza oli n'amala n'antwala. Sooka oyindeko. Ne basimba layini ng'eyo gye tusimba nga tuli mu kusabibwa, tuli mu kyaki, bagenze tusabira gye basimba ng'aswamye. Oli ayagala nze omuddugavu omutono. Kati kweyo ensonga yennyini nnyini eyo, nammwe ng'oyo bw'aba yakusiima, olinayo olulenzi oluyinza okukuba n'ogamba nti ha, ono guy singa buli wajja n'omufunamu ddala ddala, omukyalina feeling, okyalina feeling esobola okugamba nti guy oyo namusiima, ng'ovudde ku byokutunda akaboozi, mwewulira muli munda. Iye. Wanje maama. Obeera naye, naye ate kitikanga muzimu. Waliwo ekijja, waliwo ekitajja, ng'olina ebizibu byo ng'ate bisukulumye, n'ogwobadde ofunako feeling n'ogamba ah, ekyo kya kambite. Bulijjo ebizibu oluusi bwe bibaawo. Anti n'obita n'akusanga bw'ati noweesooza n'otambula ebibyo. Naye nga mukyalina, okyalinamuko ng'ebizibu bitadde ebbali. Iye. Ne maama, kati kweyo ensonga yennyini nnyini, bwe mubeera eyo nammwe mulinamu okuba n'empisa ng'abasajja, omusajja nga omusobola otuuka n'ogamba ah, kyakuleese, tambula ogenda. Owaaye mulimu abali eri nga baakoowa, nze zange nkyayina. Okyalina maama. Ono tunyonyodde bulungi munnange. Omanyi ffe ebiseera ebisinga abakyala tulina embeera zaffe ze tuyitamu, enkuba oluusi n'ekutonyera, naye oluusi n'ekyuka ng'entokuba amatondo agagenda okuvaamu mamyufu. Kati mwezi ennaku muzikola mutya? Butuuse tolina kyakulya, oba oluusi omwana mulwadde nga bwe wayogedde, okikola otya? Owummulamu, weewummuzaamu, oba osigala ku mulimu? Awo nfunayo awo kawoteeri ne mutambulizaako mukwano gwange, nampayo esatu n'ekyokulya, ate nga ndidde malamu ennaku 2 zimmala. Tosobola kukola ng'oli mulamu. Aha. Mu kaseera ke kamu otuuseeyo eyo mu kisenge gye mukolera emirimu gyammwe, musajja aze muteeseza bulungi, otuusa akukute bukwasi n'akutuusako ogwa buli samaanyi. Anti zezo embuto z'owulira. Kati nga ekyembuto kitadde ebbali, kuba nsaawa zino gweoli mulwadde, naye waliwo abatali balwadde, akola atya okuziyiza obulwadde obwo asobola?